Political updates. Mukuru tamuli sibubuza kuwalulaba. Muri muti. Ditulisi. Nima indio akawala kusikamanyika wala kange. Kali wakonna. Kada kayimba bagikono. Sikala banga. Mwana watu tujaka kutuzaako. Akati ya kagambo oyo musajja muti musajja muti. Tuli basajja bakulu. Gatwalanga kawala kange kansenyusa. Kituufu. Kansenyusa lete kamuyite kankubiranga kona kusimu. Amazima. Ate ne oluyimba lwako nalo promoting. Weewaawo. Ne kantya. Mukuru tamali. Kagamba kakali kankubira ekirala. Bwomukuba ezo bites za bites. Nabagamba ki ti park yatundibwa. Yes. Aina document zokka mu Uganda asobola okusalawo baba bawa ssente oba tebabawandiwo. Oli omu. Omu. Omuntu omu yankubidde essimu. Ndowooza president ye yamutumye. To find out ekituufu ekiri ku mpanga ekadde kiriwa. Singa okakubye kaali baddewo. Nali ndabika bubi nnyo. Yes, nga wakava mu lwadde. Yes, nembaga nti paaka enkadde bagitunda. Tebaatunda paaka nkadde. Baatunda ebweru waayo. Polisi za ezigirinaani. Why? Omusajja omuyindi yajja wano. Investor. Ne bamubuulira nti bw'oba oyagala okwogera n'abawutoda omusajja abamatiza ali okwo. Tamale birungi. Oyo omusajja nanoonya ewange. Manye abantu baali balowooza ti abasajja bawutoda abo basiru. Naye nga bagezi. Tebaayina baddiguli. Naye baali baagala omulimu gwabwe. Ate nga nze njagala nnyo omulimu gwabwe. Nze njagala nnyo omuntu ayiyiza ekintu kye. N'akyeteerawo. Baabalwanyisa. Abo abasajja baali bagambye katugende ekyabanatti e Bunyoro. Tukoleyo faamu. Nga abaana bano bonna abayaayi abali mu kibuga tubajjamu ne bagenda ne balima. Ne bafuna square miles 5 e Bunyoro. Abawutoda. Kireka yabakwata n'abasiba mu kkomera nti bayeekera. Batuyinga bayeekera. I'm telling you. Kati ettaka ali awo. Twalina omusajja nga muyita Saalongo mitwalo 6. Mitwalo 6 yali musirikale wa poliisi mu myaka gye6. N'agenda basente yazijja wa. N'agenda gula emmotoka. Mugongo gwambwa. Babuyitanga mugongo. Ezaabeeranga mu biseera ebyo. Kagula emitwalo 6. Kakati yali n'ava mu poliisi. Nanyuka. Mu 6 yali w'amaanyi nnyo. Okuba Abanyoro bajja mugonde. Crisis. N'abawa ekyabanaati. Kyabanaati kiri mu Bunyoro. Tuyole abaana bano bonna abali mu kibuga tubatwale balime. Bafune ssente. Utoda ngetaddeyo faamu ina mmane uyola baana bano. Kiseka yabakwata n'abasiba. Samson. N'aleeta kampuni bagiyita Unato. Abbe ssente. Gundi yali amuzi. N'omukazi Kiseka yali ali akusiba. Kiseka yali mubbi nnyo. Naye Kiseka yatuma omukazi wange nga bamuyita Victoria Mukasa. Saa 12. Ezokakya. Kiseka ng'atidde okufuluma mu nnyumba. Omusawo mutendeke. Ng'omutadde ku bunkenke. Kiseka yali addayo okulya emmere ewuwe. Ekyemisana yatiranga wuwe. Ekyemisana. Dwago n'aleeta emmotoka. Dwago yali mu takisi nga tuli naye. Dwago yali asse Kiseka. Kiki? N'alyoka agimusaako bwe wu! Emmotoka za Kiseka ne zitagala. Naga nti ano ti Dwago yabadde anzise. Ne bamugamba nti omukazi bamuyita Victoria Musoke. Yali bamuziika nawali wazana. Nalaba jjo abaana be bakyaliyo. Taata we yali Dokita Musoke. Kakati Kiseka n'atumwa Victoria. Tebaŋŋambye Dwago yabadde anzita naye omusajja asobola okwogera ne Dwago alyo. Tamale mirundi. Haji Moses Katongole. Owa Butoda. Tie. Naye ani amanyi Katongole owa Butoda? Ti mirundi. Bandi awo kiro sanga 8. Nga bagobye. Nengende wa Kiseka wansi wali vice president. Banzitira kino mugabupimu.
abanza nalima nkisekka kisekka tabeeranga kuwa mugaso mu nsi dokita omulambe yatujjanja olidde dokita kisekka yatundako bambala ng'ayita ewaffe ewaka nga amutunda Tanzania bambala omumanyi bambala bwe bwennyanja buno bwe bataddemu omunnyo kisekka yalina pikipiki ye mu myaka gy'enkaaga ng'agenda ng'ayina ekigundi ekiyiso kisekka tabeerangako dokita w'amaanyi dokita kisekka Emmengo kabaka n'amuwa minisita wa health kakati dokita kisekka agenda mu 66 bakubye obwakabaka wise man changes a fool will never ayingidde ki UPC mu 1971 balumbe wa kisekka ne batenteze bamukuba ebintu byonna n'omwami w'eggombolola baali bamuyita Kasajja ne bamuttirawo kisekka n'adduka Museveni reformed kisekka n'adduka n'agenda Kenya era mujjukira Museveni bwe yaleeta wano mu 89 ti abantu balonde kisekka yakoma kwero sito secretary for mobilization kisekka yali dokita e Masaka ne baleeta omukatuliki n'akutuka omutima baali tebakimanyi bagamba mukubye empiso yabogera mu ddirisa nga eri mutiitiizi kisekka never entered a Catholic church except once when Museveni sent him there to address a gathering after the death of Cardinal Sobo. Kyogamba nti omusajja yali mutiitiizi nnyo bw'atyo. Was a hated man. Kisekka baali bamukyawa Museveni yabize anabba ssente z'eruweero Museveni sidde kakati nkugamba nti mu buntu obwo bwenjogera omusajja yajja omuyindi bw'atunulira Kampala n'ategeera nti ettaka erisigaddewo obunene liri mu bifo ebyo bibiri akatale k'ewa Kisekka omanyi bakibaitaye wa Kisekka olwokuba wali eddwaliro eddwaliro liri eno kale neridapirizeete naye oluguudo abazungu bwe baali bapima oluguudo highway bagipima ng'eva Nakivu mu kisaawe neeyita ku Bombo Road neeyita ewa Kisekka flyover yes flyover kyogamba baali bazipima dda yes kati Kisekka abagamba ti nina abasajja Abayisirayiri baagala bazimbe wano eddwaliro 20 story building twalifiirwa naye ndi mu luguudo ne bamugaana kwe kuzimba waako Kisekka had got money okuzimba story building kalinaaga abiri naye nga waliwo highway egenda okuyitawo yes era ne boogera ewaffe ku Lwentebe road baali babaze highway ey'Obote Obote yali agenda okukola oluguudo nga lulwe ng'olwa North Korea nga luva Nsambya paka Ntebe oluva waliko office ye ku parliament atema Butemi yes design zonna nze nzimanyi kati wakiti baalukola tebamuwabudde kundi gavumenti egudde kakati omuyindi yajja ewange ekiro naŋŋamba baŋŋambye ng'osobola okwogera n'abawutoto naye njagala ku developinga paaka ngenda kuzimba kalina 12 fulo enye ezisooka lockups maduuka abasuubuzi kakati nga eziddako parking you drive yowaka inside a lift olambulangako bweru waliwo ga lift yagalina agali ku airport abazungu nga njiwanika waggulu bwedda olweggulo n'ogijamu kuba mu Kampala temukyali parking bwe nayogera n'abawutoda tebakitegeera nga walaba ng'ekizibu ennyo okubeerawo abawutoda Katongole agamba we are not interested in the Kampala ffe twagala babuyitanga batya bwe tuva Nakawa tukomaawo Nakawa
emotoka ezivudde emukono baasi neziyingira. Katongole did not want to spend a coin. Lwaki ate nga yina ssente? Yali tayagala. Kiki yali bukopi? Abaali development baali Sengooba vice we ne twakola dde omuwanika. Twakola dde omuwanika ava mu famire y'abasi gundi bano basekalaala. Abasekalaala nti balina ku ssente. Era omulimu gwe baali bamuwadde kwokya ssente kaleezi. Basekalaala. Anti Sekalaala ku mulembe gw'Obote yali chairman wa Bank of Uganda Board. Ng'ona omulimu gwe gwakwokya ssente nkale? Nemuwerengerangako kwokya kaleezi. Naye nga mugenda ne muzooki ebyaddala? Bazookya. Musajja nga ayina omutima. Twakola dda ng'alina ekimotoka bwe kiti. Kaleezi bagyokya. Ng'alina omutima okwokya ssente? Yes. Ati bazimanya bazijjamu. Kati omuyindi oyo bw'ajjeewange nenjogera nabo nembalaba nga tebagenda development. Kati balina wingi yaabwe ey'abavubuka. Omuyindi ayagala okukola ki pulaani ne bagifulumya. Tukiyita tya tulina bwe tukiyita nti impressive nesebagala yebirimbirako Museveni. Tukubifaananyi bwe biti nolowooza bwe kigenda okufaanana. Yawona amasasi emirundi eki ndowooza yali ddulago. Doge yali ayagala omugjawo. Omuyindi? Waliwo wano omusajja omubbi wa traffic nga bamuyita Kalibbala ng'abonyabonye emmotoka zaabwe. Kyova bakalenzi esooka ombale. Kuba Kalibbala abo baki nali mu takisi kumala ebbanga ki? Dene. Badde mu takisi feera obotayi. Kyova nze abantu bano bonna mbamanyi buli kintu kyonna. Kakati Kalibbala bamawumawu babawanga pikipiki nga bazibawa buwi emitwalo aga. Waliwo omusajja bamuyita Seruwo yakulira traffic gwe ne bagamba yajinga akabenje akataluumu. Seruwo waali musajja muwanvu bw'ati mudduka. Ali oluwombo lw'enkoko nnamba. Enkoko agirya bwomu? Kati Seruwo ezo bamawumawu abo abapikipiki bazigaba bugabi. Naye tebakyali bangi ennaku zino. Babajjawo ndowooza pikipiki ziri expensive. Era omusajja yali avuga fofo. Pikipiki? Pijoti ewaffe abalogo. Yali avudde waffe nga musajja mulogo. Yaleetanga amata g'Ekenya agakika agatuuka ewaffe essaawa 9. Naye ng'omusajja alina amayembe ge gavuga emmotoka. Kasa mwayingiranga mu fofo n'akwata emikono. Nga yeevugayo automatic abalogo bali ewaffe. Nembukunda nembumalawo. Omusajja avuganga fofo ewaffe nga ye bw'amala gisimbula akwata bw'ati fofo nga yeevugayo kuva Kampala paka Kabisi. Otabalize tozisenseko. Nga mwabagituddemu olw'okutuula mutya. Amata ga Kenya taata wange yali wa bbeeyi. Gundi ogw'omwenge ng'agunywa ogw'ebbeeyi biki. Kitange nga wakatunywa. Amata wagalaba kaage Kenya. Asagalabako. Gayina ebipande ebyakiragala. Nawuliranga abantu boogera nti olinga amata ge Kenya. Agatafa. Kati gagatuuka ewaffe essaawa 9. Naye oli omusajja nga ye bajjajja be bavuga emmotoka fofo. Nga takwatako. Kaakati waliwo owa poliisi nga bamuyita Kigozi. Yamusanga yeekwatiddemu nga bino byebakwata ab'amasimu. Namugamba gwe. Lwaki ovuga emmotoka nga togikutteeko teyamuddamu. Bakuyita kwabula. Ng'abalogo bwe babeera. Omulogo tayogera. Omulogo. Aba yeesiga ebintu bye. Kigozi wamulabako. Omulalu gwe bayita Kigozi. Kigozi yali musekere wa poliisi. N'amuggyako ebisumuluzo bya fofo. Awo nga kiri Nateete. Ewakaligaawo. Bayitanga nnyo eno waggulu nga tebaagalayo nnyo. Abagenda ku lw'e Masaka tebayitanga eno kugwa Gindi Nateete. Yamuggyako ebisumuluzo manyi kye yaddira anti pikipiki yegirekawo awo. Kigozi ne yeeyambula engoye bayambalanga mpale ennyimpi. Awo wennyini? Awo wennyini. Era Kigozi fe abajja mu Kampala mu myaka gy'ensanvu yali musajja mulalu
nenga baba ina waya abakazi bamuyitanga mama ya waya bannange twafiirwa sausage nga buli amuyitako omukazi yebaka kakati Kayanja bwajja mu bulokole bwe Kayanja akwata ani Kigozi bagenda amusabire amujja ku sabbuuni amujja ku Kigozi yafa bufu yate yafiira mba Kayanja abo Kayanja ali tamanyi kiri kuono Kigozi nze nga nkimanyi nfiiko kiti wamuyamba Kigozi nali nkimanyi kakati kyenkubuulira ti abatakisi tebaali bangu okuva edda nedda era ffe mu Baganda okimanyi mu Baganda omusajja avuga bodaboda ffe tetumuloga ate lwaki anti n'amayembe gavuga bodaboda gavuga pikipiki kitegeera amayembe gavuga pikipiki gatambulira era gwe bw'obanga oli mu nnyumba ogenda okule vi amayembe gajja omusajja ewaffe gamujja Kigali nga byadduse gagimuleeterako paka kalisizo abasajja balina amaanyi ewaffe oba kiki kati ow'amaanyi abirina nze ekyasigaddewo oli omuweka bwoti kyebadde nkugamba ffe mu Baganda tetuloga wa pikipiki owa pikipiki tetumuloga ne bwakwagalira omukazi mufu anti ffe kyetugamba welabeko nti emmotoka eweddewo naye bwolaba emmotoka toyinza kulowooza nti munyemu pikipiki waliwagiwona ekivuuvuumira ekyakubye wa pikipiki mu maaso kyobula wa pikipiki alina okubeera ne gaagos. Tulina omusajja waffe chairman alina ennyindo nnene bulungi nnyo yakola akabenje endoza akakyasinze ewaffe enjuki yamuyingira mu nnyindo pikipiki nemufuula Abaganda tetuloga wa pikipiki mufu owa bodaboda ffe tetumuloga ye yafa dda alinze bulinzi kugenda mu ntaana kuba n'amayembe gaddukira kuki ku pikipiki kakati omusajja omuyindi ajje wange nga mugamba abawutoda tojja basobola baveeko naye nga awadde Sebaana Kizito ne Segane n'abasekanso ndowooza ne gundi yakyaliwo omusajja eyali Gordon Mwesigye bubimuuza abimanyi if you ask Gordon Mwesigye bamujja mu sekanso bali bagamba alina oluganda ne first lady kati baali baagala okuba sekanso ne bamujjamu Segane nali mumanyi was an iso agent naye yafa Segane okumuteeka mu sekanso twamujja Jinja teyafa Segane yafa boda samwa date kati Segane ne Sebaana bali esente z'omuyindi yakyaliyo anti omuyindi bwe bamala omulyako sente Sebaana Kizito nze president yali alwana ne Sebaana Kizito omanyi nti Museveni yalwanyisa Sebaana Kizito ku bwa meeya aleme kubuyitako aleme kubeera meeya Museveni kyamulemerera anti Museveni yalwanyisa Sebaana Kizito aleme kubeera meeya kakati Sebaana Kizito ng'agamba Museveni yagamba nti ekibuga kikyafu Sebaana Kizito n'agamba nedda obukyafu obuli mu kibuga buleetebwa balaalo abajja n'omuzigo n'amata enswera ezo zimulaba zikirungube ziva mu State House nakiwulira ekintu ekyo kakati Museveni akuba Sebaana muzigo okululewa mugundi mukuwa meeya nze n'ebidandi ne tuwagira Sebaana ne muleeta obuzibu kakati ye Museveni teyamanya nze lwaki nali mpagiraani lwaki wali omuwagira Sebaana anti mu State Council namu emmotoka mu takisi yes bala kubala nfunirawa kituufu n'ebidandi yayinamu nga naye tayinza kukkiriza kakati nze n'ebidandi twali tuwagiraani Sebaana kakati Sebaana Kizito yali nnyo omukwano gwange nnyo kubanga twasisinkana mu munno Sebaana Kizito yali director Sebaana Kizito yali wa Mamba nga ne Kardinali Nsubuga wa Mamba Sebaana Kizito najja asala amagezi ye musajja yasooka okusoma insurance n'ateekawo state wide era Sebaana Kizito yasooka okuteekawo insurance NICI National Insurance Corporation mugagga nnyo yali mu East African Community
kakati Sebaana Kizito ampita ngamba wayogedde n'omuyindi konze omuyindi agamba ki ti omuyindi agenda ku besasi walidde sente z'abawutoda balemedde Sebaana sikata omusuze ebweru kakati Sebaana nga kakati awo tukoze tutya mwana wange nemuga nti omanyi sente z'omuyindi zimuddise nemwe muzanyisa abayindi era gwe tokimanyi tekali muhiriki yali aguza Seraton n'ateekamu n'ekifulaayova ekigenda muli oba muliteko $1,000,000 nga kibuuka nekigenda ku mpindi bwe bagimugjaako nagenda muzeyi nagenda yagamba Museveni giguze Abaethiopian banagenda mwe balina kamu ne Paike nali nkimanyi kati gundi ne bakimusuuza kali muhiri yagamba omusajja mpa sente zange omusajja yatunda buli kamu kake n'avuma Museveni nze nga manyi kyavumira Museveni kali muyiri gye yamusesemya sente nemugamba ezaffe ez'abayindi zifa omuyindi bwe twabuza emyaka 75 alina okuva mu bizinesi you become generous otuzeyo mu bwavu abayindi abo bemulaba balina kalica yaabwe eringa ya bana balunzi b'ente abalunzi b'ente nze tuli ba mukwano nnyo tuli ba Luganda mbagala nnyo era nina ente nnyingi ddembe abalunzi b'ente balinga bawalabu bw'oba wazaalibwa mu famire enjavu etasobola kugabayo nte 100 tojja kuwasa muwala agaba nte 100 era nnaku ezo baakola etteeka temwali tegeera nti return of dowry terijja kubeerawo why bwe babanga bakugula ente 100 obufumbo ne bufa nammwe ono obufumbo bwe bufa famire eno egenda yeeri n'ekimanyi ente zaayo mmeka 100 era bwe baba baziddusizza nammwe muteekayo bambeka kakati abasajja abayindi n'abasajja abalunzi b'ente n'abawalabu bafaanagana abayindi bwe bazaalibwa mu famire enjavu tuyina bye tuyita untouchables naye okujjako nga okoze n'ogaggawa tosobola gaggawala lwaki tosobola kuva muno fe Abaganda kye tulina oba kitaawo yali muwanvu ogaggawala n'ovaamu kituufu kakati Sebaana Kizito mala bubuulira ti omuyindi agenda okukuba essasi yali tegese dda kyava mbuuza kati mutabani tukoze tutya kubanga sirabawo bintu bya city council byonna byenyinza kutunda byonna biweddewo nva mugamba nti tulina abasiru wano baguze paaka naye nga tulinawo baguziza ng'obaguziza mpewo Sebaana yankwata ne ku kibegabega nankuda Sebaana yalina enkola ng'ekkooti emu ebeera mu 100 ekkooti ebeera mu 12 ng'ekkooti emu ebeera mu 100 kyoyogedde kituufu waliwo omukwano gwange yagenda omujjako amawulire bwe yamala omujjako amawulire manyi bwe yakola mwana wange weebale najjayo omutwana nga nti jjako 5 nziriza 5 omwana Sebaana Sebaana yali taata 10 kaakati Sebaana gwe mala omulukira olukwe ne muga tutunde paaka nga tetugitunze n'ayita abagagga 7 abasiru n'abaguza paaka tebagula paaka eno bagula wali waggulu ku lubuubuutu they don't know even where they bought these people the 7 don't know where they bought kati baba weebya ate tebayita mutenda mu land board ya Kampala City Council kubanga mali balino poteya kakati omu Kakumba Kakumba yali mukwano gwange Kakumba kyali si Kakumba yafa nnaku zino era nagenda ne mulabe wuwe kyali si Kakumba yali mukwano gwange nnyo ekyamutumisa Kakumba okimanyi bw'omala okukola ddiiru ng'akumba takuwadde 10 naye abasajja bagagga lwaki bonna empisa Kakumba bamubuulira ti oyo mandwa bw'ogibba oyavuwala Kakumba teyanzibako nze toyita kunziba nobeera sente ate zange nange mala zitwala eri mu ofatoli neziragayo abakulu nze ndi mandwa Kakumba nakuwa sente zo Kakumba bamwitanga Kakumba nga siye Kakumba bakakumba bali babiri
Kakumba nazalibwa ne Miria bote ne Kakumba Charles yafa yali mukwano gwange nnyo yenga bomuwaddirwa akumba anti bamuyita Kakumba kukumba naye nze nga ntya nga bamubuulira ti oyo ye tokumba sizize nze sente zange omanya Agakana abakojja sente za Agakana sizize omuyindi omukojja nga mukwano n'omugera ku makya saa 12 ekintu kyasooka okutunda kya Agakana ne kyasembayo okutunda sizize za Agakana era taseera mukwano mukere ku makya nga gwosoose okugula taseera omuyindi omukojja sente za Agakana kakati nezange si zange ziriko bannanyinizo bomfera bakubano yafuwala kati Kakumba bamubuulira ti oyo omusajja oyo mulaba alina emikisa mingi omanye emikisa nze gyenina waliwo abo akafo kembadde mbeemu mwe batunda enkoko kamwenyina w'abeesiki naye abadde anjagala olwagala luyitirivu muwala mulungi nnyo bwati kugundi wano ku Duwinton kati pato yakaguze pato naye namuyamba lwe batono omuwala bamwitangani omuwala omunyolo bakwata pato bamubbe kuva South Africa sente ze bazikwate nemboga siye ne pato siye yato omwana tekiriyo lwaki bagende South Africa omuno kumubbako sente ze bali bagala bamubbe nemba ba nalikodingisi kakati oyo gundi oyo njagala okutulengera ebibuuzo wano bingi bingakubuuzizza kyenkugamba ti nze natula ne Sebaana ne mugamba nti omanyi ne Seggane yampitanga kojja mama we Wankima ne tugamba tufere tutya omuyindi ayagala sente ze abawutoda bagambye tebagenda kukkiriza omanyi gwe abawutoda kyebakola oliwo omusajja bamuyita Kasayi naye mutya Kasayi mugumu naye nabwe sikyamulaba Kasayi yazimbamu ekizimbe naye yali akubye ekibaati bwati kozi basuzeemu abawutoda basulangamu omusajja ekyamuwonya owa tractor yali asima ekyamuwonya kyaki yasula ebinyu byasu nabyolekeza abantu nakkiriza kumukuba eno nenga mu maaso tewali amukolako abayiseemu n'afuluma paaka Kasayi kwe kuzimbawo ekizimbe kyekiriwo kakati twatula ne Sebaana ne Seggane netusalawo tufere abagagga Sebaana n'abaguza. First of all, if you want to buy state council land, how do you do? The land is advertised, you buy through Kampala Land Board. Yes, it's true. They release 7 people. The original were 7. Nenzijamu Kakumba. Kakumba ne mugamba vaayo tubakozesa mpewo n'aguza omulala. Sebaana bwe yali agenda okuvayo n'ampita n'aŋŋamba mwana wange ti kaddiru kaffe kaayitamu ti katukoze tutya. Sebaana yali ku bodi ya DP. Abantu baali tebamanyi nti Sebaana mukristaayo. Nze nali simanyi nti mukristaayo. Abantu abasinga obungi baali bamanyi nti kati Sebaana kiso. Sebaana namulabira wano. Anti yayitanga John nga teriyita Yokaana. Sebaana namulabira ng'abeera nnyo ne Kardinali Nsubuga ne Lubaga. Era nagenda n'okusaba ng'abeera Lubaga. Nagenda okuwandika mu kinaana ng'ali ku bodi ya n'omukristaayo. Nga kizibu nnyo. Even me, I didn't know that Sebaana was an Anglican. Nze namutegera nga bamusabira. Yes. Nti mukristaayo. Sebaana associated with the Catholics. Never with the Anglican. Tebandi mutadde na ate n'ayagala nnyo DP n'ekundi sente za Kajubi. Yes. Kubanga be bakristaayo abaawakanya Mengo. Ne beegatta ku ki? Ku DP. Ku DP. Era Sebaana yali mukwano nnyo kwa Honorable Kuteesa. Kituufu. Honorable Kuteesa naye yali legal officer mu Niiki ng'ono yagikulira ku mulembe gw'obuti. Kituufu. Yes. Kakati diru eyisemu akuyisa. Kakati ampita aŋŋamba twabafera luli tubaddemu. Tubaddamu tutya. Mubakuba envunula bibya. Abagagga ne tubafera ne Sebaana. N'abagamba ŋŋenda nali mbaguzizza nga muli 7 mbagasseemu 4. Kali muli 10. Obanga baali baguze yali asobola atya okubagattamu 4. Kyaite kisoboka. They bought air. Abasajja abo ne ntuula nabo ne mbagamba nti gavumenti eyagala okudevelopinga park ti ye
kanti mukize compensating bampita mabega. When you look at me, you think I'm a fool. Never die. You think I'm a fool. Ngaba na bade bagamba you can suffocate me ndi mwafu. Am I a poor man? Never die. A man who started involving myself in what I never involved myself in njaga. Nyediro zisigade zono ziko. Nze sina nebokebera mu musayi wange temuli njaga kana katonokoka. Many people anywe njaga akola ate is mad. Me bwe nali ngenda okukola mu State House omusajja omugagga yampita n'aŋŋamba mirundi ogenze mu State House naye batugamba eriyo sesoni z'okuyingira mu bulokole tuyingiranga mu bulokole ojja kuba tuye bu Muhammad Kashiringi teyali musiraamu yayingira obulokole ono omutuuno Kashiringi but me I did not have, maybe they feared me, I did not see sessions of balokole conversion balokole. Two, nangamba gwe nkubulire tobbangayo yadde ekikumbi sijja kujja mukomera naye bw'obanga olina kyobuliddwa nze bwe nabanga tugenda okutambula ebweru sente zaabwe za kikopi bayinza okudya omukokoteni ne bagubawo nga mugenda bweru mufunemu sente entono ennaku bwe ziba 6 bajjako 2 mbumuli mu nnyonyi n'abasajja baba babbi nnyo bakopi ate agenza abba nnyo kati nze sente zange natambulanga nazo nayina abagagga abampanga ki nagenda mu State House nga bayina emmotoka emu onapito tugigabana ffenna biki omusajja omugagga yasanga ntambula mu kibuga nanga gwe kyatambula gwe tugende nangulira Land Cruiser mpya ne kadi najemba wava muno nkwata bukwasi kasente katono bwe kati nga ntonotono nampa benzi empya ze benzi nje wava muno kwe kuli je wagulira muzeeyo omuzimu gutule omuzimu weguli kati eno mirundi wano yagenza okuzika eneji yakubidde enje ejijayo kati yuzi kati atengera kufuna yendala empya ngono because for me I'm credible. Yes. Abantu bonna banjagala lwakyamwe very credible man siri mubbi mu Kampala tosobola kufera abantu nomala mu myezi ebiri bwaki kakati abagagga bwe mwafera wakikulu kati abagagga babafera sebana yabafera nigwo mu amagezi tebayina we bayina kati gwe tebayinza kunoonya Museveni cannot compensate these people bagenze wakiriyo wakiwenuka I have all the documents bagulawa tebayina byapa how do you do when you are buying land in Kampala tebayina byapa byalizi anti nkubulire baligulawa originality they were 7 originally they became 11 how could they after buying did they sell nga mubadde 7 ate sebana agenda tena bagandi muli 11 nabagabanyamu sebana ngane yali musajja mukujju ate yali mukujjuze ze nakiri ekyokubiri tebagamba bali balowooza nti paaka egenda kuvaawo what makes their bond the value of their plots is the presence of the park now that State Council has developed the tebagulangako mweno mu center bagula eri mu lubuubuutu bagula ku lubuubuutu ate waliwo waya y'amasannyalaze ennene bwe esaavinga ekibuga kyonna kikwate kwogirabe izotiize kati bagenda kukola batya oyo kiwanuka akwateko ngenda bakubira kiwanuka oba kiwanuka ate nejjano ngenda mubamu kubanga ayinza okuwagula pulezidenti basobole okusobola tebalina kye balinawo kakati njagala abo abasajja abe 11 tebalina kye